Hallelujah! Okusaba kwa Paasika ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero kulembeddwamu amyuka vika Florbia Sebunya. Ono mukubulira kwe yenyamidde olw'abantu abamu okusigalira emabega wakati umazukira gano. Nga takyali mu ntaana, njagala ozukulire wamu ne mukama waffe olwaleero. Naye waliwo bangi abakyali mu ntaana abalowooza ebyo ebya wansi nga tebalowoozezza bya muggulu, bakyalowooza bya mu ntaana. Manya nti Yesu yazuukira takyali mu ntaana. Abakyala basanga entaana njereere nga Yesu takyalimu. Florbia abakulisitaayo be Katwe abategeezezza nti Yesu bw'azuukira mu mubiri gw'omuntu tasigala kye kimu, kale nga bandibadde bazuukiriramu n'omulokozi. Kubanga Yesu yalokola, obeera mu bunnya tokulaakulana, obeera mu bunnya tosobola tobaako ky'osobola kukola, kubanga ejjinja liba liri kuli. Naye Yesu waffe ejjinja lyavaawo n'alijyawo, bwe yava mu ntaana n'alyoka agamba wali kikiwedde, n'alyoka atuwa obulamu obutagwawo. Abakazi bano bwe bajja ne bapapa, naye n'abagamba nti mujje, malayika nga abagamba nti mujje, abasajja bali bakyakoze eki bakyebase. Kati newankubadde abamu basigaliyo mu kibi ne batazuukiriramu ne Yesu, bano bategeezeddwa nti Yesu asonyiwa. Yesu waffe asonyiwa, mujjukira bulungi bonna baamwegaana ne badduka ne basoberwa ne balembererwa, naye Yesu n'abagamba nti mugende mubategeeze nga talina kantu konna naye ng'asonyiwa. Ekyo nno kabonerako okusonyiwa, timugende mubabuulire abayirigirizwa be kyazuukidde. Yesu waffe asonyiwa. Abakalatidde okufiisa ebintu byabwe eby'oku nsi wabula beeyunire ebyo eby'omuggulu, kuba ye wali essuubi ebya waggulu. Tikale obanga mwazuukira wamu ne Kristo, munoonyenga ebiri waggulu, naye tukyanoonya ebiri mu nsi. Kyabagamba nti mufiise ebitundu byammwe ebiri ku nsi, n'atandika okugenda ng'agenda abimenya, amenya obwenzi, aweerugaga, amenya obubbi, akonya buli kintu kyonna, ng'agamba mukikole ki? Mukifiise. Ekyo Katonda kyatwagaza. Oyo yazuukira mukama waffe, yazuukiza mukama waffe, oyo ayagala tufiise ebiri ku nsi. Florbia mu kusaba kwa leero alagiddemu okutya olw'enguzi, obutemu, obubbi wamu n'ebirala ebisenkenyeza omwana w'omuntu. Ne babagulira ki? Zaali feeza. N'olwekyo ensi gye tulimu ekigambo ky'ensimbi era tetumanyi, okuggyako Katonda anaatubeera, naye ekigambo ky'enguzi kyo kikutta akati. Njagala kubategeeza, olwo ne batandika okugulirira, twandirowoozezza nti byakoma ku Yuda Isikaliyoti, naye era ne wano bayingidde, ne wano bakoze eki? Kaakati tugende tulimbelimbe, ne babawa sente nyingi ne bagenda n'ekikolimo. Ensimbi ezo kiki? Kikolimo. Kubanga mujjukira Yuda Isikaliyoti yeetuga, kati ate ne bano bongedde okuyingira ekikolimo kyani? Kaakati tufiise, tufiise bino ebyobulamu bye tuyitamu eby'oku nsi, naye ebigambo bitususseeko. Ekibataka nakyo kifuuse ekiki? N'otuula nga weeraliikirira, fe abakola mu ttaka tetwebaka, olunaku lwajjo twasuute mu dduka mutuyambe, nga ne wootandikira tokola ki? Kyokka ng'abakulisaayo n'abantu abaliko bamanya nti nine ettaka lyaki? Lya kanisa. Naye era olinajja taking advantage nti ayagala kutwala ki? Abala ne bagenda ne bakolerawo ebyabwe era kansa ajja kunjulira, ne bakolerawo n'ekyapa, ekyapa nekituula ku kyapa. Ate bwo omubaka bw'omwawule w'ekkanisa Katwe Martyrs Frederick Lubega bwe badde bakuzzaamu abakulisitaayo essuubi nga Yesu bw'azuukidde nabo mu byonoono byabwe. Ye yazuukira era nina essuubi nti your tomorrow must be greater than today. Wow, kama yebazibwe. Omwawule Lubega era yasomye ekyawandiikibwa omuvudde ebigambo okwesigamiziddwa okubuulira kwa leero. Essuubi lyo tolizibira ku kintu kirala kyonna, tolizibira ku kintu kirala kyonna wabula ku musaayi gwa Yesu n'obutuukirivu bwe. Nga bulijjo omubulizi Robert Habati Kasule yasomye ebirango mu kusaba kuno. Ng'ennaku z'omwezi 21 tugenda kubeera n'okusaba mu zooni ya Philip, era mu ngeri eyo yennyini omwazzo mukulu Salongo Tamale.
omukubiriza ekkanisa eno n'alongoosa Lakalyango wamu n'abakulisitaayo bonna abasiimye ekigambo ekibabuuliddwa ng'omukubiriza ayongedde okukittaanya eri abakkiriza. Yesu ng'azuukidde nga tumanyi nti eno y'enjiri ddala, enjiri entukuvu wetandikira nga Yesu azuukidde, ng'olina ebizitowa, ng'olina ebitudde mu mutima gwo, naye Yesu olwaleero yazze okuyiringisa ejjinja eriri mu mutima gwo. Ekyo kyonna ekibadde kikukutte, ekyo kyonna ekibadde kiganye, ekyo kyonna ekibadde kitatambula, olwaleero tukkiriza ti Yesu ayiringisa ejjinja eryo ddijja mu mutima gwo. Mukama abeere nammwe. Mbaagaliza Easter nnungi. Mukama abakuume. Okusaba kuno kwetabiddwamu kanoni era nga yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno era nga yesenkula Diota TV oweekitiibwa Dr. Gasta Olentake ne mukyala we Edith Lule, omwami Kibenge wamu ne mukyala we nabo tebakutumidde mwana wamu n'abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Diota TV, amasukulumu.